Zabbuli eyana mu etaano. Omutima gwange gujjudde ebigambo ebirungi, nga nnyimba oluyimba lwa kabaka. Olulimi lwange kalaamu y'omuwandiisi omukugu, gw'osinga abaana b'abantu obulungi, n'akamwa ko nga kafukiddwako amafuta ag'ekisa. Kubanga Katonda akuwadde omukisa emirembe gyonna. Weesibe ekitala kyo, ayi ggwe ow'amaanyi, yambala ekitiibwa kyo n'obukulu bwo. Weebagale embalaasi yo mu kitiibwa kyo eky'obuwanguzi, ng'olwanirira amazima, obuwombeefu n'obutuukirivu. Omukono gwo ogwa ddyo gukole ebyewuunyisa. Obusaale bwo obwogi bufumite emitima gy'abalabe ba kabaka afuga amawanga. Entebe yo ey'obwakabaka, Ayi Katonda, ya lubeerera, n'omuggo ogw'obwenkanya gwe guliba ogw'obwakabaka bwo. Oyagala obutuukirivu n'okyawa okukola ebibi. Noolwekyo Katonda wo kyavudde akugulumiza, n'akufukako amafuta ag'essanyu okusinga bakabaka bano bonna. Ebyambalo byo birina akawoowo ka mooli ne alowe ne kasiya. Ebivuga eby'enkoba bikusanyusizza mu mbiri zo ez'amasanga. Mu bakyala bo mulimu abambejja. Namasole ali ku mukono gwo ogwa ddyo, ng'ayambadde ebya zaabu ya Ofiri. Muwala, wuliriza bye nkugamba, weerabire ab'ewammwe n'ab'omu nnyumba ya kitaawo. Kabaka akulowoozaako nnyo, kubanga walungiwa n'oyitirira. Nga bw'ali mukama wo, muwenga ekitiibwa. Muwala w'e Ttuulo alijja n'ekirabo. Abasajja abagagga balikwegayirira obalage ekisa kyo. Omuwala wa kabaka ajjudde ekitiibwa mu kisenge kye, ng'ayambadde ekyambalo ekyalukibwa ne zaabu. Aleetebwa mu maaso ga kabaka ng'ayambadde ebyambalo eby'emidalizo emingi. Emperekeze ze zimuwerekerako, bonna ne bajja gy'oli. Baleetebwa nga bajjudde essanyu n'okweyagala, ne bayingira mu lubiri lwa kabaka. Batabani bo baliweebwa ebifo bya bajjajjaabwe. Olibafuula ng'abalangira mu nsi omwo. Erinnya lyo linajjukirwanga emirembe gyonna. Amawanga kyeganaavanga gakutendereza emirembe n'emirembe. Zabbuli eyana mu omukaaga. Katonda kye kiddukiro kyaffe, era ge maanyi gaffe. Omubeezi ddala atabulawo mu kulaba ennaku. Kyetunaavanga tulema okutya. Ensi ne bw'eneeyuuguumanga, ensozi ne bwe zinaasiguulukukanga, ne zigwa mu buziba bw'ennyanja. Amazzi g'ennyanja ne bwe ganaayiranga ne gabimba ejjovu, ensozi ne zikankana olw'okwetabula kwago. Waliwo omugga, emyala gyagwo gisanyusa ekibuga kya Katonda. Kye kifo ekitukuvu ekya Katonda Ali Waggulu Ennyo. Tekirigwa, kubanga Katonda mw'abeera. Katonda anaakirwaniriranga ng'obudde bunaatera okukya. Amawanga geetabula, obwakabaka bugwa. Ayimusa eddoboozi lye, ensi n'esaanuuka. Mukama ow'Eggye ali naffe. Katonda wa Yakobo kye kigo kyaffe. Mujje mulabe Mukama by'akola. Mulabe nga bw'afaafaaganya ensi. Y'akomya entalo mu nsi yonna. Akutula emitego gy'obusaale. Effumu alimenyaamenya. Amagaali n'engabo abyokya omuliro. Musiriikirire mutegeere nga nze Katonda. Nnaagulumizibwanga mu mawanga, nnaagulumizibwanga mu nsi. Katonda ow'Eggye ali naffe. Katonda wa Yakobo kye kigo kyaffe. Zabbuli
eyana mu omusanvu. Mukube mu ngalo mmwe amawanga gonna, muyimuse amaloboozi, muyimbire ennyo Katonda ennyimba ez'essanyu. Mukama ali waggulu ennyo wa ntiisa, ye Kabaka afuga ensi yonna. Yatujeemululira abantu, n'atujeemululira amawanga ne tugafuga. Yatulondera omugabo gwaffe, Yakobo gw'ayagala mwe yeenyumiririza. Katonda alinnye waggulu ng'atenderezebwa mu maloboozi ag'essanyu eringi. Mukama alinnye nga n'amakondeere gamuvugira. Mutendereze Katonda, mumutendereze. Mumutendereze Kabaka waffe, mumutendereze. Kabaka Katonda ye Kabaka w'ensi yonna, mumutendereze ne Zabbuli ey'ettendo. Katonda afuga amawanga gonna, afuga amawanga ng'atudde ku ntebe ye entukuvu. Abakungu bannaggwanga bakuŋŋaanye ng'abantu ba Katonda wa Ibulayimu. Kubanga Katonda y'afuga abakulembeze b'ensi. Katonda agulumizibwenga nnyo. Zabbuli eyana mu omunaana. Mukama mukulu, asaanira okutenderezebwa ennyo mu kibuga kya Katonda waffe, ku lusozi lwe olutukuvu. Sayuuni lwe lusozi lwe olulungi olugulumivu, olusanyusa ensi yonna. Ku ntikko Zafoni kwe kuli ekibuga kya Kabaka omukulu. Katonda mw'abeera, yeeraze okuba ekigo kye. Kale laba, bakabaka b'ensi baakuŋŋaana ne bakyolekera bakirumbe. Bwe baakituukako ne bakyewuunya, ne batya nnyo ne badduka. Nga bakankana ne bajjula obulumi ng'omukazi alumwa okuzaala. Wabazikiriza ng'omuyaga ogw'ebuvanjuba bwe guzikiriza ebyombo by'e Talusiisi. Ebyo bye twawuliranga obuwulizi, kaakano tubirabye mu kibuga kya Mukama ow'Eggye, mu kibuga kya Katonda waffe. Kyalinywereza ddala emirembe gyonna. Ayi Katonda, tufumiitiriza ku kwagala kwo okutaggwaawo nga tuli mu yeekaalu yo. Erinnya lyo nga bwe liri ekkulu, Ayi Katonda, bw'otyo bw'otenderezebwa mu nsi yonna. Omukono gwo ogwa ddyo gujjudde obuwanguzi. Sanyuka ggwe Sayuuni, musanyuke mmwe ebibuga bya Yuda, kubanga Katonda alamula bya nsonga. Mutambule mu Sayuuni, mukibune, mubale n'ebigo byakyo. Mwekalirize nnyo munda wa bbugwe waakyo, n'olusiisira lw'amaggye lwamu lwonna, mulyoke mutegeeze ab'emirembe egiriddawo. Kubanga Katonda ono ye Katonda waffe emirembe gyonna, y'anaatuluŋŋamyanga ennaku zonna okutuusa okufa. Zabbuli eyana mu omwenda. Muwulire mmwe amawanga gonna, mutege amatu mmwe mwenna abali mu nsi. Ab'ekitiibwa n'abakopi, abagagga n'abaavu mwenna, muwulirize ebigambo byange. Kubanga ebigambo by'omu kamwa kange bya magezi, ebiva mu mutima gwange bijjudde okutegeera. Naakozesanga ebikwata ku ngero, nga nnyinnyonnyola amakulu gaazo n'oluyimba ku nnanga. Siityenga ne bwe nnaabanga mu buzibu, newaakubadde ng'abalabe bange banneetoolodde. Abantu abeesiga obugagga bwabwe beenyumiririza mu bintu ebingi bye balina. Ddala ddala tewali muntu ayinza kununula bulamu bwa munne, wadde okwegula okuva eri Katonda. Kubanga omuwendo ogununula obulamu munene nnyo, tewali n'omu agusobola. Alyoke awangaale ennaku zonna nga tatuuse magombe. Kubanga n'abantu abagezi bafa, abasirusiru n'abatalina magezi bonna baggwaawo. Obugagga bwabwe
ne babulekera abalala. Entaana zaabwe ge ganaabanga amaka gaabwe ennaku zonna, nga bye bisulo ebya buli mulembe oguliddawo. Baafuna ettaka mu mannya gaabwe. Omuntu tabeerera mirembe gyonna, ne bw'aba mugagga atya, alifa ng'ensolo bwe zifa. Ako ke kabi akatuuka ku beesiga ebitaliimu, era y'enkomerero y'abo abeesiga obugagga bwabwe. Okufaanana ng'endiga bateekwa kufa, olumbe ne lubalya. Bakka butereevu emagombe, obulungi bwabwe ne bubula, amagombe ne gafuuka amaka gaabwe. Naye Katonda alinunula emmeeme yange mu magombe, ddala ddala alintwala gy'ali. Omuntu bw'agaggawalanga n'ekitiibwa ky'ennyumba ye nga kyeyongedde, tomutyanga, kubanga bw'alifa taliiko ky'alitwala, wadde n'ekitiibwa kye tekirigenda naye. Newaakubadde nga mu bulamu yeerowoozaako ng'aweereddwa omukisa, kubanga omugagga abantu bamugulumiza, kyokka alikka emagombe eri bajjajjaabe, n'ayingira mu kizikiza ekikutte. Omuntu omugagga naye nga si mutegeevu tabeerera mirembe gyonna, alizikirira ng'ensolo ez'omu nsiko.